abawuliriza ba leediyo eyo Lukulwe, tusobole okwongera okutwala eteekateeka eno maaso n'ekibiina kino kikulaakulanya. Abawuliriza ba Heart FM bammemba, amannya gange mbutongole, ye nze Mukooza Tadewo. Ndi mwana nzaalwa y'emaanyi mu ttawuni, nga nzaalibwa omwami n'omusajja, omwami n'omukyala Paulo Sebowa, abaali abasomesa ba gavumenti nga baawummula. Emaanyi awo we nzaaliddwa, we nsomedde, we nkulidde, ate era mwana wattu n'emirimu gyange essaawa eno we ngikolera. Waliwo be mpulidde abavudde sayidi y'ekyandaalo, Kinoni, Serinya, Mibango ne sayidi eyo, abo bo bantegeera nnyo olw'ensonga emyaka gyange gyonna egy'obuto nga nvubuka nali Kampala. Awo okutandika okutegeera Kampala kitange we yali akoleranga edi ticha, mwana wattu nze n'ampa ekibonerezo oboolyawo ekyennyinza nga nti kyali kibonerezo kuba abato bange bonna tewali mulala gwe baakiwa. Nze natandikira Kampala P1B mpaka lwe namala ekyomusanvu, nga nva maanyi n'entambula olugendo olwo buli lunaku mpaka lwe namala ekyomusanvu. So sayidi ye Kampala awo Serinya bantegeera nnyo, banjagala nnyo kubanga abasinga obungi percentage nnene mbamba ayinako akakwati. Nasoma naye, nasoma n'omwana we, yali mukwano gwa kitange, yali mukwano gwa maama, kuba bonna basomesa. Olw'ekyo mu mbeera efaanana bw'etyo, ndi mwana wammwe wa wano, nkulidde wano, ate era ne munkuza ng'omuntu mulamu, kubanga ekyamazima kiri nti benkolaganyeko nabo, bentambuddeko nabo, bakoze bulungi. Olw'ekyo nsaba bannaggulwe n'abalala abali wano, munneesige nzize okukiikirira eggombolola yaffe ey'emaanyi nga kansala agenda okukiika ku disitulikiti emitiyana. Bonna bwandibadde bugalo kuba abantu bonna bakkiriza dda ne banneesika okuba nga nsobola okubakiikirira. Nyina ebisaanyizo ebimalira ddala okuba nga nsobola okuba omukiise omulungi. Abawulira ku kampeyini z'abakyamaani ba disitulikiti bonna abali mu kusaba obululu, abavaayo aba NRM ne NUP n'omulala ali independent, ekigambo kye bakulembeza bwe mundeetera Mukooza, ab'emaanyi mumaze okufuna ministry. Ministry tebagimpa lwakuba banjagala ng'omuntu naye bamanyi nnyina ebisaanyizo ebigenda okuba nga nsobola okubakolera. Temusobola kuba ne Mukooza nga kansala wa district, nga kansala w'eggombolola eno ne muba n'oluguudo olufaanana bwe luti. Kuba bwentuuka eri baŋŋamba ntayogera ministry gy'oyagala, kati nsobola okusaba ministry ya works nga nze nkulira ebyokola enguudo ne mugamba nti tuyinza okubulwa kuleeta eyisanga mu nguudo zaffe ez'obuli mwaka. Naye ekyamazima kiri nti abantu baffe ebiseera ebisinga bagenda ne batukozesa ensobi, ne batuleetera abantu abatayina kisaanyizo wadde ekitono ennyo bwe kiti. Omuntu atasobola wadde okusoma ebbaluwa ey'ebigambo ebisatu oba ey'ennyukuta essatu ng'akuba ekirayiro, naye n'omugamba oba n'ajja ng'agamba yeesibye okubwa kansala wa disitulikiti gy'omanyi etuula bayinginiya, balooya, baritadi teachers, ba accountant, balooya luzige nga bw'obalaba, otwale omuntu nga n'olukiiko lukubirizibwa mu lulimi Oluganda lumulema okukubiriza. Nsaba tuve mu by'ebibiina, nsaba tuve mu njawukana endala, tuve mu byagundi alagidde, tulonde omuntu olw'obusobozi. Mukooza Tadewo mbadde mukulembeze mu bitongole bingi nnyo eby'enjawulo, ne ku ssomero gye mbadde nkulembera mbadde guild president ku university. Ndowooza abasinga mumanyi kiki ekitegeeza okuwa obuvunaanyizibwa obufaanana bwe butyo, kuba balina kye baba kulabamu. Olw'ekyo sijja kwogera bingi olw'akadde akatono ke bampadde, naye nzijjidde kabonero ka ambuleera. Nzijjidde mu kibiina kya National Unity Platform. Era nga mbasaba ng'ennaku z'omwezi 14 mbutongole, mbasaba akalulu ka Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bwe tuva awo nsaba tulonde Honorable David Lukyamuzika Lwanga nga MP waffe. Era ku olwo olunaku tugenda kulonda Honorable Joyce baagala ntwatwa nga MP w'abakyala wa disitulikiti y'Emityana. Kati ffe tulondebwa ng'ennaku z'omwezi 2 Januari, nga 2 tugenda kulonda Mugisha Patrick nga chairman wa disitulikiti owa NUP.
bwe tuva awo tulonde Mukooza Tadewo nga kansala w'eggombolola. Bwe tuva awo tulonde Mukyala Nassali and Miriam nga women kansala w'eggombolola y'emmanji n'ebbanga. Kaakati awo olunaku olusembe lujja kuba nga 3 omwezi ogwokubiri omwaka ogujja, kansala waffe owa Nuupu gwe twawa kaadi gwe tugenda okulonda ye Muganyi George William. Sawa yongera oyimirireko bakulabe. Oyo kye tutambulira atera okukozesa ekigambo nti ye yajja abalala tebakola ki? Tebajjanga. Kati awo amakulu gaakyo sikimanyi naye nze y'engombo gye mpulira gy'akozesa. Kaakati kansala waffe omukyala gwe tugenda okulonda ayitibwa Namugwanya Theopista. Wali wano? Oyo yatandise dokola emirimu olwo lunaku tujja kuba tulumaze, naye nga mbasaba mbutongole tulonde ambuleera yokka kulwa Uganda empya, tulondayo ambuleera yokka kulw'enkyukakyuka mubukulembeze bw'eggwanga lyaffe Uganda. Oba oyagala ebintu bikyukeko ku mbeera gy'obirabiramu gye twamanyiira, abamu ne tulowooza nti bwe birina okuba, twamanyiira obutaba na malwaliro obuddagala, twamanyiira amasomero obutaba na ntebe, abasomesa obutakola bulungi, enguudo okubeera embi, ebyobulamu okubeera ebibi, ne mugenda malwaliro nga n'amadagala teri, bwe ne mulowooza bwe birina okuba, bassebo ne bannyabo ntwala omukisa obategeera, obategeeza nti si bwe birina okuba. Tukyuseeko tufune obukulembeze obupya, oboolyawo n'enkyukakyuka zijja kubaawo mu bintu ebisinga obungi. Ku lwa Katonda n'ensi yange, nsaba Mukama abeere nammwe naye eteeka amateeka seba agatukulembera mu by'obufuzi nga twesimbyewo, waliwo bye tutakkirizibwa kkola olw'ensonga nti bisobola okunzijisa mu kalulu. Nago manyi. Tugatufuta. Omanyi. Mama muna chakalo sana tebe mafuta. Muna byogera. Kati abena ale mponga ba watu. Muna yawo kubyogi. Muna yawo bebali mu kintu abo teri abagamba ko kyobola ne nkunga na bazikuba disco bazikuba eri abagamba ko. Nefe bwe tutandika. Twabadde wanerubajja nga tulina kye tutegese ne bakitulemese, naye ate maanyi ne kisula nga kikuba mpaka budde kutya.